yakyaddeko embuga era nga mu kigendererwa kyabwe kyabadde kyakutuusa kwetondaako abwe nga famire. Kakati oba ku kyaddondo obaddeko okumala ebbanga eddene, omanyi ebizibu tulina ekiddano nze ekiwedde kyaddondo wano kyakyogera nnyo, be bantu abaakajja e Kampala ate ne mufuna smartphone emboozi ne mugigwamu matobo. Bane tulina obuzibu zaalo wentekayo ekifaananyi muntu olina commenting hafi ozaala ddi nogamba nnyo ate kati ono ate yazze ddi era abo bennalabye seyimu yawasiza omukazi nogamba ti kati ono yazze ddi bawanisa kyesisobola kuyisa ku mpewo namba awanika awanika ki hafi kino nogamba nange so tunabaddira mbuddiz buli lunaku ticha jenga kumukirasa agambe good evening class this is P1 my name is teacher hafi ate tugenda kikola ate nga tulina nane awamanyi tetulina sobola buli omanyi ne betu okwogera byakola ki na if you've been here for so long ne that at least oba tonaba nalikosize ekigambo soka webuuze kuba oswala there is history abaddewo naddala okulumba omugenzi kuyalumbanga ngaalumba institution kati ate institution by the way oyinza ogirumba naye ng'ate alumbya personality fena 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 gwe atwalayininga wano oba ontegeera kabaka fena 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 gwe tu institution yonna oba ontegeera so kakati family newulira bakyatandikira ku church ebunnamwaya nga mukulu we yakyogerako then olunaku olwejjo ne bakituukiriza ne bajja ne bawaayo okwetonda kabwe nga famiry mwaliwo ebintu ebimu byosobola okujja n'obyogerako nga bw'oyinza okwagala obyogerako naye munnange kyatawo asigalawo taatawo kyova olaba nti hafi osobola okubeera awo taatawo n'azuuka nga yazirwanako baya azirwanako namugamba ne twadde tusaba otuweeyo muwala wo omwajja aganyule muki dawabwengwa mbintu era tewali asobola kuvaayo n'agamba nti bannange nze taata wange ye yazirwanako size sijja kgenda mu bintu byammwe taatawenfuukanya mutooro ontegedde bulungi and by the way ekyo tusobola okujjaku kamera n'enkubuulira abaganyuddwa we batyo ng'ate abo baganyuddwa olw'obulungi taata bwe yakola ki kaakati n'ebibi ebyo erumu era nabyo bwebituganyu bwetubifuniramu bwe tutyo n'ofuna omusajja hafi nakwagala bitya muba mutuuka okutandika okwanjula n'ayogera ku linnya nti asibuka mu bagundi senga n'azirika nebagamba aniani so kakati ebiseera ebisinga omuntu wamala okutambuza obulamu bwe buggwayo fe abasigala abalamu kitukakatako okusigala nga tutambula kakati bw'olabayo ekiyinza okukusabotaginga in one way or the other osobola okutusalawo n'otereeza so nze mu ndowooza yange it was the spirit famiry mwe yajjidde negamba fe katugezeeko okutereeza at least fe abalamu bayinza obutatereeza kya mugenzi bwe baba omugenzi mu ddiini y'obukatuliki mama wange gye bamuzaala mpulira bagamba amaze emirimu gye yamala emirimu gye agimala bwat ne mu kkanisa ekisinga okuyombya abantu nti kkanisa yagaanyo sisabira omugenzi but the truth is kkanisa tesabira bagenzi ejja kusabira ffe abalamu omuntu mu bulamu obeera n'omukisa okutereeza ekyo ate naddala nga tufudde kikutuko oba kabenje naye bwe kikulema abasigaddewo basobola okusalawo okutandika essuula empya naye kiyinza okubeera nga si kya buntu okutandika essuula empya nga toyogedde ku kikadde so famiry kyebaddemu olunaku olw'ejjo era owekitibwa katikkiro n'abaaniriza era obubaka bwabwe nga bwe baleese mu bubaka bwamukuumaddamula yagambye ssaabasajja kabaka yakkiriza okwetonda kwabwe beautiful gesture tufunemu ekyokuyiga so byebyo nno ndowooza baka namukiriza okubasisinkana era bwati okwetonda kwabwe n'akukkiriza samutamala emirundi mutoowe yatukaluubirira nnyo naye twasalawo obutamwanukula era tewali mulundi nagumu lwe twamwanukula omuntu bw'aba omuntu mulamu bw'asobya yeetonda si mmwe mwasobya mwenna ab'enjulufaaya si mmwe mwali mwogera ebigambo ebyo ebibadde ebikaawa nedda naye wa mu nju yammwe ate azaala ekibi akola kitakiwongerera ku lw'obwakabaka bwa Buganda ne ku lwange okwetonda kwammwe nkukkiriza
era mbabulidde Ssaabasajja Kabaka bwe yangambye. Nolwekyo Ssaabasajja Kabaka okwetonda kwa mwakukkiriza. Katikkiro azzeemu okulabula abavubuka abakozesa obubi emikutu emitimbagano okubeera abeegendereza kubanga gibawa bya nnyo mu kadde kano, kyokka olw'okuba gitereka bingi mu ddagya kubakosa ebitagambika. Oyinza okwogera ndaba abawala boogera ebintuntu, bawala bato balungi ne boogera ebintuntu. Balinga abeerabire nti bajja kukula bazaala abaana. Kituuka ekiseera omuntu agaana okuwasa omwana we ng'atidde nina bye yayogera nga takyasobola kukikyusa, oba abavubuka nabo mbalaba oyinza okwagala okugenda okufuna omulimu. Ne bajjayo obutambi obwo ne kikulemeswa okufuna omulimu. Joseph Tamale mirundi kati omugenzi yaweerezaako ku ladiyo ya Kabaka Kyabasako yafunira ettutumu ery'amaanyi era gavumenti ku yamulengerera n'emuwa omulimu n'atandika okukola nga munnamawulire wa Pulezidenti Museveni, kyokka olwatuuka eyo ate n'akyusa olulimi n'atandika okukolokota Obwakabaka. Ronald Kitanda pata ku remote yo sigala ku BBS Telefina tukuwa otambula mu ba celebrities olutambula mu subulula lukutuusibwako.